Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzisiro tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Waleero katulabe wano. Nyabo nkulamusiza. Nange nkulamusiza sebo. Njogerako ne mama Musisi. Yenze mama Musisi sebo. Bampita Kadima. Kadima wa Beti. Ye mama. Neyanziza okuwuliza taata. Obulamu buli butya? Obulamu si bulungi nnyo, waliwo ebinsumbuwa. Biki ebikusumbwa bye twagadde okuwulira? Gyoweereza sebo. Nammwe mwebala okutuwuliriza nnyabo. Amiina. Mwami Kadima. Ennyabo. Nakugambye nina ennaku. Nina mukoddomi wange. Amuyita Mukiibi. Yakuwa gw'omuwa. Mukiibi atwala muwala wange. Mukiibi anziba. Kubba atya maama? Olusuku lwange luli mu yiika nga 3. Naye baasokanga banziba emmere mu lusuku. Banziba muwogo, banziba kasooli. Ngenda okunoonyereza nga Mukiibi yanziba. Wamukwata lubona. Muwala wange. Mama Musisi. Tugende mpola wamukwata lubona ng'akubba oba owulira bigambo. Nanoonyereza nga Mukiibi yanziba. Mwami Kadima waliwo ne lwe banziba. Ne baleka ekigere mu lusuku tugenda okukigeraageranya nga ngatto ya mwami Mukiibi. Maama mwajigerage mwe togambye nti mukoddomi wo. Mukiibi mukoddomi wange naye Mukiibi. Engatto mwagijjawa. Twagipima nga yeeyiye banywa nabo bagimanyi. Kati nkubuulire mwami Kadima. Bwe banziba ogwasooka. Olw'okuwalaba enkuba efudembe ebigere bisigalamu. Twagaba ekigere engatto nga buli omu alabira ddala eya Mukiibi. N'engituma muwala wange n'agaana ogiretta. Naye nkola okujjukujju ne tugifuna. Okugigezaamu ng'ekigere kyetamu Mukiibi n'engatto ye yennyini. Era neekakasa yanziba. Omuwala amuwakanira b'omuwala baamukunza oba yabaki naye lwaki mukoddomi wange anziba. Amwinamu abaana. Amwinamu abaana. Abaana babiri. Anziba ate byabba ng'abisomosa abitwala emitala. Alina ekitoogo mwasomokera. Bamwali enfunda eziwera ng'asomoka ng'abitunda emitala. Waloopako ku poliisi? Nga bw'obimanyi eby'omukono Nazaala. Naye buli kimu akibba, kasooli amubba, muwogo amubba, amatooke agabba, buli ekiri mu lusuku andiserera na kubba ndagala. Naye kaakati singa wagenda ku poliisi. Nze nkubuulirako mwami Kadima. Siyinza kuloopa mukoddomi wange naye mukoddomi wange agenda kuviira mu kitoogo olw'obubbi. Amazzi gajjudde gakoma eri. Naye olw'okuba ayagala okusomosa byatwala akiyitamu asomose byabbye. Naye lunaku lumu agenda kufiira mu kitoogo kubanga nziba. Kati oyagala tumukubire? Njagala omukubire mwami Kadima nze siyinza kuyomba naye. Bisobola musiba kuba mukoddomi wange ntuse muggo kyobalaba nakkubidde. Tumugambeko. Omuŋŋambire kalekeraawo okunziba lunaku lumu agenda kufiira mu kitoogo ekyo. Nkitegeera. Agenda kufiira mu kitoogo ekyo nfuuke omuntu omubi. Kankubewa n'essimu. Nze enfunda eziwera muwala wange bwe mutuma amuwakanira. Alekerawo okunziba. Mukiibi alekerawo okunziba. Tovaako katwogereko naye tulabe. Nyamba omukubire. Ng'olabye maama. Ndabye nnyo omusiru oyo gw'olaba. Yazaala mu muwala wange. Halo? Mwami Mukiibi. Wangi. Nkulamusizza ssebo. Kale ssebo nange nkulamusizza. Bampita Kadima Namayanja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Ku Beat FM? Essebo. Kikyate. Kaakati mwami Mukiibi. Essebo. Twogeddeko ne maama Musisi atugambye nti nyazaalawo. Maama Musisi nyazaala wange. Omumanyi. Mumanyi bulungi. Nga twogeddeko naye. Wangi? Nti nga twogeddeko naye. Essebo. Kyekikubbisa emmere ya maama. Ekikola ki? Kyekikubbisa emmere ya maama. Nze okubba emmere ya maama? Atugambye nti omubba ate n'okola bubyo oyita mu kitoogo n'ogisomosa n'ogitwala togitunda okwo ogitunda walala. Naye bannange maama oyo oba naye yabaaki. Simanyi kiki kyamutuukako. Olaba okuva lwe nalemererwa okufuna ssente zigenda okukyala ewuwe. Kwa baali bampita ngende nkyale. Mubammanye mu butongole nti ndi ne muwala waabwe. Naye okuva lwe nalemererwa ninga yamufuukira ekiteega bannange. Kubanga buli kiseera abeera mu kugamba mubba kakati obukakafu abujjawa nti mubba. Anti bakeberako n'okukebera ngeri bakakasiza ddala nti gwe ate tasobola kutwala ku poliisi kuloopa oli mukoddomi we. Ate kakati waba tasobola kuntwala ku poliisi
kitegeeza byangamba nti mubba tebiriiyo kubanga simubbangako. Naye bw'oba osaalimba okola bubi mu kiibi. Bannange sinnabbako ku mmere ya Nazaala oyo omukazi yanfuukira ekizibu bannange oba na musiru busiru oba simalina kumenya kubanga sibbanga ku mmere. Weegaana kigese nkugibba buli lunaku enkya n'eggulu. Naye maama olaba sibbangako ku mmere lwaki gwe bulijjo oga nti nno nziba emmere nze ndi ku kyalo ekyo kyonna kino mpakafu obujjawa nti nze nziba emmere. Kale oba bansanga kale oba njibbe bwe njibba ani agirya si bawala bo be bagirya si bazzukulu bo be bagirya ne muwala wo. Kitegeeza nti onziba obusiru obukuli kuwa omwana n'okumulisa mukulisize. Gwakatiko gwoyagala abebbali be baba bajja bava eri bajje babba emmere. Olina yiika 3 namba Katonda waba akuwadde lwaki nange si gwoyagala abebbali be baba bagibba we mba njibba leka njibba kati abazzukulu bo ne bawala bo be bagirya nze sigirya nako kuba sisiiba nawe waka. Twandikulisiza lwaki onziba kantu gwe owuba bubuubi mpalisa olina amakulu kisiraani. Kale gwe naawe oli kisiraani maama totegeera bulungi kubanga singa otegeera waliba toteyombera kutooke bubiri busatu bwenzijjayo bazzukulu bagende bali ezika 3 zonna z'olina era oyombera obutooke bubiri busatu na butaano bwenzijjayo twala erina okutegeera totegeera mukazi. Maama Wangi taata Mukiibi yakubba. Omuwulidde Mukiibi bwe yeekalakasiza mu bazzukulu bange be bali emmere. Muwulidde naye maama muba muyina kukakkana. Kadima nkubuulire oyo omusajja tagenda nakyo oba abaana bange oba bazzukulu bange bafuuka bamulekwa kyonna ekinaatuuka ku Mukiibi lugenda ko olumu tagenda kusamuka kitoogo ekyo. Maama ate lwaki? Kasimba ekintu mu lusuku mulimbuulira. Nedda temukola bwe mutyo. Agenda kunnoonya. Anti kunnoonya beewa bagenda okunnoonya nga kufuuka. Muyina sooka kwatagana kuba oli mukoddomi wo. Muntu anzibira mmere Mukiibi omukoddomi abbe waabwe. Nkitegeera. Si kirungi naye muba muyina kukakkana. Nekanvumira ku radio kawudde kameekaliza. Nekante ekisiraani ku radio Mukiibi ky'anaalaba nze nkubuulidde. Kadima nkubuulidde temunjulira. Maama kakkana obusungu bungi. Agenda kiraba bagenda kumusanga mu kitoogo kankiteekemu mu lusuku Mukiibi ky'anaalaba agenda kiraba sagala kumanyira anvumirayo ku radio nakuwa omukazi yagala n'okukyala namugamba buli kimu Mukiibi n'agaana kati nze mulisize n'abaana mulisize muwala wange siri wala seneka amanyo Mukiibi ky'anaalaba agenda kiraba nze nkubuulidde Mukiibi ky'anaalaba agenda kiraba temunoonyanga temunjuliranga ngana kiteekamu mu lusuku kankiteekemu Mukiibi anambuulira mulimbuulira kati basimbuulira temunoonyanga ate maama kakkana maama Mukiibi ky'anaalaba agenda kiraba Mukiibi. Wangi webale tuweereza taata nawe okuwuliriza nze kawe simaliko omunyarwanda andikawo empe wano naye nkubuulire omuka akolawo byokubba emmere ya Nazaala we yabbira baana lwakuba nti ne maama ate naye bw'acyamuka nga kimotoka kikadde ebigambo bijjira kumukumu naye bw'ababbira baana tetulina kyakikolera Wangi esebo Mwami Kadima boss wewe wakwanga mu Buganda nawe okuwuliriza ona semuwemba ku kyokutaso wabula mukulu Kadima nkulu essebo waba naye kojja wange Mukiibi aswazizza nnyo nate emmere ya Nazaala semuwemba abaana bana mukulu Kadima kojja wange aswazi ni mukama wange taata BFM Kadima nji kabogoza mbalamusizza esebo Filipe Mwano Zirobu esebo yalidde mu kyalo bali mu kutereka bbe ya Nazaala kasali abbe ya maama Wangi Arudu maama Sonko ogamba kya mukwano sigamba oli otya kya anko ne baby gye tuli maama naye kubulya bannange ekyo ekisani ky'omusajja kimanyira n'abakazi balina ennaku kati ng'okumira omusajja talina kyakuliisa abba wa nnyoko mmere wamma ddagala oba oliteekamu liteekemu Sonko Wangi webali maama Sonko ate tugambe ki BFM kali BFM Kadi Wangi esebo Mukiibi aswadde nnyo Mukiibi nedda alimba atandidde emmere ya Nazaala akamere ka Nazaala yandikalise n'atakabba Wangi Kadima Wangi boss bana basambasada wabalire nakasongola gyendi
naye obumalirivu muki atera kubba maama ye kenyini amutwale wangi BFM kali tusobola kubanga tusukako nnyo wano mwebala okubanga mubadde mutuwuliriza Kadima Namayanja ne Uncle Kabogoza tetujja kusukkawo nkumona ekibembe ennyimba mwene ezisinga okwokya musula bulungi.